nsobole okuwulira biki byayogedde olunaku olwaleero. Bannange, bannange ssebo, nganze omusibe, omusibe nga otuli bubi eno, tuli balwadde. Omusajja wa munnange ebizibu byonna mbeera mbireeta kati ndinga okukomera essaawa zino essimu yakoze eyo gituwa. Ssebo. Ekikuba kiro. Kati kati nabbi alibamanira kye gaddaana okwogera. Ayija. Kale ntuntoza ndeza essimu zisaigo ziziwedde kye dakiika ze bampadde. Kati nayo. Ndabira abantu bonna. Ssebo. Ndinga munsabire era gye ndimu sino oyo w'obo wange. Kati nsufu bakukuba. Kati bankuba naye jjukira bankuba olulinga bankwata bankuba mu binnyo. Kati ndi mu misango gye sitegeera sikitegeera kitegeerekeka. Kati ndi wano mwezi mulamba n'ennaku ziizo tiwali kye baŋŋamba kyokka jjukira nga empapula ze bansayiningiza sirika bye zibukaga okubeera wamu. Bano balina kiru kye bakoze baagala kujja oba kutwale. Naye tugeza kukiwaanako. Looyawo Agnes Kaziba balwana nnyo. Ne ttiimu yaffe erwana nnyo. Yes. Otherwise tusikandiddeawandika bbaluwa yonna ebbaluwa gyenawandisembe baza okunoonya okunfuna kye kyokka. Bannayuganda sirina kira kye nawandise. Yes, ensimbi nnyingi zaasondebwa naye baazikwata. Kasinakuwulizako pasita bandabire wonna. Kale ssebo. Naye nga mu nnyambe ebyo wano. Kale ssebo. Kale ssebo mbandabye mutima gwama omundere omuli omutumidde. Ngenda mugamba naye abanna. Kale ssebo. Kale. Kale ssebo. Katonda wange ate kitekebwe mu nkola Katonda wange obwoyo butukugera masekati gabe
The Bible says those who are led by the Spirit of God are children of God. Yeah. Balemogenamutoi. Eme musumba.